mu mwaka gwa 1887 abanubi ebikumi bisatu basindikibwa okuva e Sudan okujja okukuba Kabaka Mwanga eyali asitudde obuto enkundi okujemera Abangereza. Abanubi bano bwe baamala okugoba Mwanga ne beekyusiza mu kitinga embazzi ne bajemera e Busoga. Mu bukambwe baasooka kutta abaduumizi baabwe okwali Meja Thurston, Wilson ne Scott. Oluvannyuma ne bayingira mu kigo kya Luba e Bukaleba era okulwanagana ne kutandika. Mu kulwanagana okwo mwe mwafiira n'omuzungu J.L. Pilkington eyavunula Bayibuli mu Luganda. Abanubbi bano baali baagala kuyingira Buganda olwo bayambeko Abaganda Abasiraamu abaali bali mu kugugulana n'abapoto ebiseera ebyo. Abapoto abaali e Buganda bwe baawulira ku nteekateeka z'abanubbi e Bukaleba baakuŋŋaanye jje nga liduumirwa Sir Apollo Kaggwa eyali Katikkiro era mu bwangu ne bagenda e Bukaleba ne balwana n'abanubbi era ne babawangula ne babagobayo. Leka tujjukanye n'ebikulu ebyafaayo Ssekabaka omugezi Jjwabi yaleka ku lupapula kati nkulamira gwe Mutesa asigaddewo tujja kulamula mu bagezi aba abayizi. Wakabaka boke mirembe girirwawo emyaka giriyitawo okufuna ku ddembe. Mu 1898 Kabaka Mwanga eyali ekiziba mu buwanganguse yaddukayo n'ajja e Buddu n'atandika buto okulwana. Bwe baamulumbayo ne bamugobayo Mwanga yasala n'ayita mu Ssingo n'atuuka e Bunyoro ew'Omukama Kabaliga. Mangu ddala ejje ly'abakulisitaayo omutwalo mulamba lyasindikibwa e Bunyoro okulwanyisa Mwanga ne Kabaliga abaali basitudde enkundi. Munnange mu apuli wa 1899 Mwanga ne Kabaliga baakwatibwa Andereya Luwandagga eyali Kimbugwe. Ono yabakwatira ku muggo ogumu era ngo gye baali baddukidde. Luwandagga yabakwasa abazungu oluvannyuma abaabayisa mu kibuga nga bali ku miguwa era abantu bangi baagenda ne beerabira ku Mwanga ne Kabaliga nga bali ku miguwa. Abantu baabasiibula era bwe batyo Mwanga ne Kabaliga ne batwalibwa ku kizinga Sesere gye baawangangukira. Wakabaka bw'obulitabuka ne buyuuga obuzibu obuli ba bungi bw'oliba ng'olamula naye ogumiranga ebyo bw'oliba ng'olamula ojja kuwangula obeerewo mu ddembe oliba omugezi mu nsigo olw'amagezi go bangi balijja gy'oli okubawa ku magezi go. Bino byonna byali bigenda mu maaso nga ku Nnamulondo ya Buganda kuliko omuwere Daudi Chwa era nga Sir Apollo Kaggwa ye Katikkiro we. Bwe gutyo omulembe gwa Daudi Chwa bwe gwali emyaka gyagwo esatu egyasooka ng'Abaganda bali mu ntalo era bangi battibwa ne bafiiririra Abazungu abataalina jje ddala lya kubabeera mu kaseera ako. Bwe batyo n'Abazungu ne balaba obwesigwa mu Baganda era nabo tebaalemwa kubajjukira kwe kubawa mmayiro obutafaanaganako ne bannaabwe abalala. N'endagaano ey'omukwano ey'eddembe n'ekolebwa mu mwaka ogwaddirira ng'Omuzungu n'Omuganda bamaze okuyita mu kabi ke kamu. Mpozzi ekigambo kya mmayiro bwe kyayanjulwa mu ndagaano y'olwenda Abaganda kyabakaluubirira nnyo okutegeera anti bo baali bamanyi mmayiro za makubo. Kale nga mmayiro y'ettaka tebagiwulirangako. Toka akasanga ekintu amangu ng'opapiirira malanga akulowooza nga n'olukiiko olumanya Omuzungu tomutyanga nnyo ng'opapiirira mutyenga oli mugumu nga nze bwe ndi kitaawo abalangira n'abejjijja bawenga ebintu nnyabo jjajjaawo nga tomusuula mukuluka. Mmayiro eno yasumbuwa nnyo Abaganda era Sir Harry Johnston bwe yagibaleetera baafunamu nnyo enkenyera. Abamu ne batandika n'okulowooza nti Omuzungu yali abasalira magezi abalyeko ensi yaabwe. Abawarabu ebiseera ebyo baabungeesanga ebigambo nga babigamba Abaganda nti Omuzungu asoose kubatwalako bwakabaka bwammwe kati ayagala kubatwalako nsi na ttaka lyammwe nga mutunula. Eky'omukisa abamisana abaaliwo naddala Bishop Tucker ne Reverend Miller baafuba nnyo ku njuyi zombi okuba ababeezi era abatabaganya. Kankomaawo leero wabula mwebale okutugoberera Mukama abakuume tunaayongereza okwo olundi. Omanye emboozi tebankadde. Ogenderera ng'Omuzungu alijja omunyazi kasita asembyayo ddyo nga ye wuuyo omunyazi eŋŋoma zikuvugire tekusobanga n'emu ez'enkomerero leka nkukwasa Katonda.
ebya fayo ebya wano nebya unaira ebya buganda neba sekabaka ababula abakulembeza wa Uganda abasoka bichi bibakola abafe wachi ba maamuru wako katino otuse subscribinga ku YouTube channel ya fe twejukanye embozi teba nkadde.